Abakazi mubonyebonye n'obulungi. Buli kubuulira amazima, sayizi zaawukana. Kubuulira ne bwe babuleega, obwana obuto bwambala otuleega tuno wammanga, okiwulira, otuleega twabwo, otuleega tw'obwana obuto twetuno, otuleega otubeera n'akawuzi akayitawo ko kaba kambalira wano bwe kati ne kayita ne kajja ne kakwata otubeere. Omukazi omukulu akaleega kabeera eno nga kayita neno wansi, kaliko lasitiika eringa mudalizo. Ebbeera agenda okulinjayo nga libuguma liri muli libadde nga liri mu katamu. Tewakana, nze ndikalakase buli ggwanga, ndi buli saizi njokyeza. Okiwulira, ebintu byomwana omuto sebo mbimanya. Omwana omuto nemba mulwanye naye nga love ewedde, byakuvuma bya kito. Mwekubulira, "Stupid Henry, I can't give you again. Stupid Angaz, how can you slap me after fucking? Never call me stupid. I have gone. Ngenze nyoko lingomyo." Nikafuluma kato. Naye omukulu muyomba naye bigambo bibiri, mwana gwe kyotanula tokimanyi. Nze nalaba ddalina n'abaafa. Nze gomanyira ndiko emizimu ejja nebakako, zireka kumanyira. Ndiku sagala nkuyitira ebyewaffe. Kubuuli omukazi bwakula yekyawa badda. Omukazi yakaddiye buli walaba akaana akato anyiga bunyiza. Omukazi abanga bulaba maama w'abaana. Maama w'abaana ye mukazi gwoleeta mu bbala nga muzze okulya ssente, niwabawo akawala akayitawo n'okyuka n'okatunulira n'akulaba, owulira ofa. Muyingire nno, bali bamaama b'abaana bannange. Eh? Baba bakambwe, wekiwulira. Abasajja tugenda okuddayo waka nga mama baana banyiganyiga, mama baana bansobera. Oddeyo waka balina obusungu, ogenda okuyingira mu buli nga ekakabulangitike webikesukayo yiye tuli mu lutalo, wekiwulira. Eh, ogezako omusembere, nze tonkwatako, tonsiiga endwadde mwenyi, era ate tula kuddamu kunkombako, nkoye zinfection lumbe kutu. Bamama babaana munyiiza. Eh, n'omuteeka mu mmotoka, laba bakomando aba emyaka egisaana mu kikomera. Ensi eno bannange, kito yoyinza okirabawo nga kirungi naye nga kiriko ekitambo, kozanya n'okuzanya kojja oyayaana okitwala mali mugenda mulago, ogenda okuva mu kunaaba nga kiri bwereere kibuuka. Ngenda kulya. Akati baba gentleman akuba simu, akubira police, "I found some problem in the room." Naye omuniga lujja kweta babiri. N'omulimu gw'okwasama gunyuma. Akazi baga kalimu abakazi abantu abali bagamba nze ebirooto byabwe, era nga bagamba nenfuna gaayo oyo ensi mbangi maze sirina mulamwa. Kubuulira amazima, ebintu byatabuka. Kubuulira amazima, ojja kungwamu ojjuse nga maze okukulya. Kubuulira amazima, towakana. Era bamaama babali, omusajja waba akulesera okyagalako naye nga muyina abaana abasukka mu omu, oyo omusajja akwagala kubanga mumalako emirembe. Kubuulira amazima, nze sibalinako mutawaana, niye mumalako emirembe, temunyumya kuyomba, mubeera ku boda mulinga atwala endibota. Bwemubuuza kiri kitya, tambula tugende naawe, ojja nakutomera onaayiza bonnange. Mubeera mu love, mugenda kwesanyusa, mutandisa omukwano, bama akatandika eddakiika ezi womulamu walaba dda bulijjo nkwagala. Abaana baddukana kibiriga aba awuuma oba twetaaga kusamira. Muli mu love, feeling zonna ne zifa, oba bakula batya? Kyogamba njogedde byamaanyi, olwonyiize kati nvaako wakandaba muli obusungu. Niye buli obwana obuto obeera nako tebulina pulogulaamu ndala. Akaana akato kaba keyambudde dda, kamuvinga mu room gwekibirige kakuba linnya liri international, Cristiano Ronaldo, okiwulira nolabira ddala ngaogenda samba kapiira. Akaana akato kavuga nga muli mu mmotoka, tekalina mutawaana, kagenda kakuweeweta wano ba gwokayana, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza, ojja kuntobeza. Bwe kakayana naawe njagala kwata ku nsigo. Tebayomba kati. Naye omukazi omukulu, maama w'abaana, muba mumwebuka ngaolinga nonya omusibe eruzira bwakutunuulira n'okuba ekinnya tomera nfe ndaba wakoowa dda, nange nkyali muntu. Oddamu kwogera nno nga mutuusa bali kiteero, yimirira nti njagala kupanga. Ogamba bannange ntwala muyeekera. Buba mugenda bambi nolaba akawala nga kasala noyimirira mukasale, oyinza obutayimirira anti olabye malaaya. Walutalo wampaka kuyomba buyombi, obalaza abakazi bamamabana kiki otambula ninga oba nalesi waki. Akaana akato kanyuma kakuweereza message nga kali kwositeero, okiwulya, nekakuba ekifaananyi nga kali bwerere bwe nekasindika ekifaananyi, "Come to reality, that is a picture." Nolyoka ovuga emotoka ngaolinga nonandaga muntu ku poliisi. Poliisi ebuuza kiki n'omulwadde. Ogenda otuuka mulumu ngaakana ekifaananyi kyo kakiteeka wakati mu siteero wekagwolimu, kataddeko akagambo "Hit me forever". Ne maama w'abaana agenda mu katale anoonya bupapula buyomba eri abatunda bumoto mu katale buno bwe bapanga bwe bati. Kati abeera awo ayimiridde, alina akagambo kayagala akatimbe mu ddiiro. Basooka ne basoma obulala n'abuulira wadde mujja wano nakoowa ekyanzija ku bantu bigambo. Obunene si kitiibwa, singa enjovu yeri ku ssente, si buli mulungi gyafumba. Bakutunda mu katale mu moto. Emimwa gy'abantu gyantama, okiwulira. Kati kumba alina kalinda amusoma namuzimamu, oyagala kigenda mu maaso nkyawuliriza, alina obusungu bwe, okiwulira. Ne basomayo ngo ne basoma akake, okiwulira. Abaagala natemwetanga awo awulira, okiwulira. Ewange tuula naye omumwa, okiwulira. Ne basoma akaddako, nange nali mata n'akawulira n'agamba abusoma ako kammeka abusoma nza n'omuseerako etaano kampeni n'ebizibu byange kumbe bwanya n'akakola emitwalo eri ogasanga mu ddiro ng'oyingira. Nange nali mata lwakulemera babeera bayumba buyombi. Tubula ffe twenda tiryagala kwenda kubuulira. Ate Katonda bannanga atuwa challenge. Abasajja ffe otulaba buli lwova kaana akato myaka 22, fresh, beere tto, ndaga muntu eri wamu, okiwulira, buli kimu kiri kiriya. Akaana kali romantic nga love ewedde wennokkuse, tolina kyoyoya kirala, ne bwovuga okalaba nga kaboyaana, oli mukudda wo, okiwulira. Ogenda okudda okomyewo maama wabaana mumaliza okumala omwezi ogwo teri kwerabawo. Aa, mwekowakoowa dda. Kumbe kwolwo omusanga feeling ziri waggulu, kyokka okuse akaana akato wo omusanga ali ku kitanda, "Tata Simon, obedde ebirowoozo biri gyoli nga kiri bwerere, oba oba nkikuba oluyi." Abaana kati bayomba, ate basinga okuyombera omukwano baba yasumbaladde. Fe abasajja olumu wetukwata netugenda ku mulimu, sente nezigala, nofuna stress, noddayo ewuwo nga tolina budde bwa mukwano, ebirowoozo bikutta, noddayo ogamba kangende neebake. Maama w'abaana ye mutwakusaba love n'omugamba sirina budde bwa mukwano na stress, nalowooza ova mu bwenzi. Fe abasajja tugumiikiriza, era fe omukazi akaana love n'ogamba okay kankite, alina ebirowoozo bye, abaana be balwadde. Naye ffe bwoyogera olumugamba sagala love ng'ayimukirawo, nange nkyali muntu nkyategerekeka, wakkuse dda, ate nkyali mwensa, ndowooza nje ŋŋende, bwenkola bwe nti olaba bomu, bwenkutama olaba sitaani, ndowooza nje nkuviire bino ebibeere olaba biveera. Mugamba bana okiwulira, nogamba kaneebake, nalyoka atandika okukuba obukonde, lumbe gwe gwe, lumbe gwe gwe, lumbe gwe, lumbe gwe, tojja kwebaka, lumbe gwe. Wawe bamama abaana bagamba embwe tulina, embwe tulina. Omukazi ayombera bwayaka yasumbaladde, olabika omuyita mmere. Omukazi wasumbalala tamuwa nkubuulira, era singa n'okuba creative, era yosobola omukwasaganya ngaomugenyi ali awo nga muli wano mwebasi. Omukazi mulaba edduka era kiteekanya love n'agifuna, akukoona mu kifuba kiro saawa 9 n'omubuuza kiki, jukira omugenyi yakyadde ali awo, n'omubulira mukaama kiki, n'akuddamu taneerabira. N'omugamba omugenyi guli yawadda bwanamala. Laba mwaka bakula batya n'omugamba kati nkole ntya wulira bwaddamu awe nogamba owange tewali kyakukotereeza amaka ate omukazi atabuse n'omugamba mukama kale tereera muli mu nyumba yamwe musoba lwa mugenyi omukazi muyaaya ayiiya kale katereere owulya akasawundi katini abanga asumulula soda Kati ekiro amaze osumulula soda bayaye mpola omugenyi era yekanga mudda ngozi oba balina omukolo mu katebe laba ono bwatunuulira ababeera ddala ekyeneena kakati abakazi bayaye abo amaze okuggulawo akuyita nga mbega n'omugamba bajja tuwulira n'akuvuma mu sayini yingira nokokinga jukira tubanga mbalaasi kati oba ogenda okuleeta bwoti ogireetako omugenyi nobeera awo kati naye n'amanya kojja awulira ate abagenyi abakulu tebeebaka n'omugamba ah, owulira omukazi takuwera akuddamu aloota aloota noba kati nkole ntya yingira kati omukazi amanya awo amanya nti mugenyi awulira anyweza piro naluma omumwa takowa kubanga wayeyebakanga esooka nakudanga kasiru nogireeta omukazi agimira bali balinalo agimira otandika okuleeta embi nozireeta asooka nawoomerwamu awo talina bwakula kumbe abasajja tutambula tuli emwanya emirondo gyaffe amaanyi geyongera oleeta embi ezaba boda gumuluma akusonga mukwe omubuuza kiki amaanyi mangi omubuuza nkole ntya kendeeza kumbe nawe okolezeza noleeta endala nakula sayi onzita komusajja nywera kati katonda abakwete esembayo omujja olutere kunyego gamba emizimu gibavaako laba okumaliriza okusonga mutali